Nalaba ekifananyi jjuzi tekiri nva mu mutwe. Oli yakuba ekifananyi ky'akabuuba nga kalinga ke bayiira asidi wirubalo nga tekyalina kino ekisowa ekibakuli kyeteekamu ebintu ng'esigaziza akagongo nga kano akeno nga ku sowaani ng'esigaziza n'emikono gino gye bakwatako situle wirubalo naye nga wano wanditadde ebintu wonna waawo mukadda waggwa walinga waliibwa enkuyege nga naye wiiru y'omweri n'ateekako nti finally when she wants to settle. Kubira mukama engalo ez'amaanyi. Finally when she wants to settle. Oyagala kusettlinga ng'osigazako bakwata bukwasi mikono gyokka. Ewasigadde wonna nga kipampagalo kiwaawo. Wirubalo nga tekyalina bode esigaza migongo. Bw'otunaba oti ku migongo olaba nga alabika yali wirubalo. Finally when she wants to settle. Alinga a spoiled wirubalo, broken. Ekoye. Oba otegere kye ngamba. Kati eyo gye bakukankabulira ofiirwa. Don't get involved into fornication. Abalala mwakigonzaamu mulaba akikoze nnyo gwe mumanyi nti abakyusa abakazi oba akyusa abasajja engeri gye mukyogeramu nze ndi ku ground abantu mbamanyi era owulira nga wabula oyo alwanya entalo oyo alwanya entalo kasita owulira nga omukazi gwogenda okuwasabaga nti alwanya entalo manya bw'aba musajja gwogenda ofumirwa nga baga nti wabula oyo alwanya entalo manya tutute ekimotoka ky'amagye ekikadde